nga b'ebyuma bya kasoole, ebyuma by'emmwanyi, ebyalaani, obuuma obusawo omuddo, obuuma obufuuyira ennyaanya, obukamula obutunda, ebyokya enzigi, ng'ebyo nno sina bya myoga. Eyo pulogulaamu w'eri awo nayo. Eno gavumenti yayagala ku bintu yaasenako. Naye abavubuka mbategeeza, gy'okoma okuba n'empisa, gy'okoma okuba n'emikisa. Abavubuka temwemanyiiza kuvuma bakulembeze. Tubadde tusaba Oweekitiibwa Pulezidenti atuwe ekyuma ekisobola okwongera ku mutindo gw'entangawo,tusobole okufunamu akasente okulaba nti twongerako omutindo gw'ebyo bye bakoze. Balima entangawo, balima enanansi n'obutunda wano mu Butambala, naye kye tubadde tugezaako okubakubiriza kwe kwongera ku bungi obwo obufuluma, kituyambe okubayambako okuleeta